tabadde musajja wa malala abadde mukakamu era bwe twatambulanga naye ekiro mu ddaawa n'agamba nti njagala kusula mitiyana ku makya nina ddalasa n'alisuze ewuwo naye kanninye takisi ŋŋende naye nga ne bw'atuuka ku ssaawa 8:00 akuba essimu n'agamba nti mutabani ntuuse omuntu afaanana bw'atyo tugenda mumusaalirwa ebbanga lyonna njagala kufundikira n'ebigambo byange nti bashekhe tubeere bumu ekituuse ku sheikhe waffe Nkata essaawa yonna Allah atuyita tulongoose emirimu gyaffe nga Allah bwagize sheikhe Nkata mu kaseera ffenna ke tubadde tumanyi nti awona naffe essaawa yonna ekimutuuseeko kitutuukako tulongoose tutereeze enzikiriza zaffe tuve mu bintu ebikyamu tukole ebituufu ebigenda otwogerebwako nga bigenda tusiimisa eri Katonda nga sheikhe bw'abadde tumukopeko empisa abadde musajja mukulu naye nga buli myaka agifiitingamu tumukopeko ebitendo bye ebibadde ebirungi bye tasobola kubeera nti tusobola essaawa zino okulabanga tumusiibula mu kitiibwa bwe kiti ekirala baganda bange abasiraamu naddala abawalimu tuggwaawo tugenda basheekhe baffe abakulu abadde batukwasa n'ensonyi bagenze abasinga bali murenji emu bwe munaamanya ekyokukola ne mutanyoomagana mugenda kutwala ummeeno mu maaso abakulu batuvuddemu bagenze bazadde baffe naye abasigaddewo tukwate ettaala tubeere baamazima tugayimirireko mazima gakaawa naye ate bw'ogatuusa ku bantu gakuwanguza nga sheikhe Nkata bw'abadde abadde eno mu basajja bakulu naye ng'ayogera nti kino tekikkirizibwa buno bwe busiraamu naffe bwe tuba tuwangaala tukuyimirira ku mazima obutatagala buli kiseera tunyweze enzikiriza zaffe mu Allah Allah ajja tumalira Allah nga bw'ali omukasi ddala mukasi yatukakidde embeera eno ffenna tugiyingiremu okuva lwe baabise sheikhe tetunnaba kutereera ffe ziweze essaawa 11 nga tuli eno ku makya obwedda ninga atakakasa nti sheikhe mufu era mmaze genda mba muzinga ninkakasa nti sheikhe Allah amujjuludde saba Allah subhanahu wa ta'ala amusonyiwe sheikhe Nkata mufu niye nsaba Allah subhanahu wa ta'ala byonna ebimusobyeko ng'omuntu Allah abimusonyiwe baganda bange abasiraamu tudde eri Allah wattaku yauman turujauna fihi ila Allah tunywerere ku busiraamu bwa ddala busiraamu bwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunyweze sunna mu bulamu bwaffe nga sheikhe bw'abadde nga agiyita niye olwaleero sheikhe mufu tunulidde sheikhe Nkata n'enzijukira eŋŋendo ze tubaddemu nga tumuzinga nga ndabira ddala tetulina maanyi tuli banafu ne bw'omuteekako omuzindaalo tasobola kwanukula tutereze embeera zaffe wakati waffe ne Allah tusomesa abasiraamu nga sheikhe bw'akoze tubeere abantu abakkakkamu bantu jja batuusaako mu meseji
bagitegeere naye nga tufiiriddwa nnyo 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 nkubamu ekifaananyi baswahaba baalisiivinga batya amawulire nga nnabbi afudde nga bwe tulisiivinza amawulire g'okufa gwa sheekhe waffe mukadde waffe omwagalwa waffe embeera eyo basiraamu buli omu agyetegekere nga tumanyi nti ewa allah ffenna gye tugenda okudda sheekhe tafudde lwa myaka nti gibadde mingi bangi abakubiddwa puresha ne bawona era weebali naye ekiseera kye kibadde kikoze eki kiweddeko nga kituuse warabbuka yakhuluku ma yasha wayakhtaaru bw'atyo allah bwe yasazeewo yatonda ate yaggyawo naye tugenda kuleka mukululo ki nze naawe tugenda kuleka ki abantu bano bonna bajulizi abantu bali ku social media mu inbox z'abantu bakaaba maziga lwa sheekhe allah kumutwala ani agenda okusigalawo afa in mitta afahumul khalidun bwatyo allah bwe yategeeza nabbi waffe muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwabanga nabbi allah amututte abasigadde bakubeerawo teri yagenda kubeerawo albaqau lillah owokusigalawo yekka ya allah subhanahu wataala baganda bange tusaasire nnyo sheekhe nkata tumusabire nnyo tumuteeke mu dduwa olwaleero kyatwetaaza fe abafunye omukisa wali mukumuzinga oluvannyuma lw'okumunaaza alhamdulillah sheekhe abadde mulungi sheekhe abadde mulungi saba allah amuyingize ejjana atusinkanye naye mu jjana atuwa okulongosa wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu tweyanziza nnyo sheekh bosa olw'obubaka obwo bw'otuusiza ku sheekhe nkata shenkata buli kigambo ky'omwogerako ky'amazima shenkata darasa eno gy'abadde nayo wano emaze emyaka mingi naye nze bwe namala okusoma yunivasite ne nkomawo wano sheekhe namusanga asomesa era ne tusomesa naye ku King Faizo naye we waayitawo akaseera nampita naŋŋamba sheekhe kyewalyanga lwaki tosomesa basiraamu ne mugamba nti se katondaba ku kituuti awo nga nzija ne mbuulira abasiraamu ne mbasomesa naŋŋamba yawula wakati w'okubuulira n'okusomesa naŋŋamba ekitundu kyaffe kye tulina ababuulize tulina bangi naye abasobola okusomesa tuli baki tuli batono naŋŋamba olina okutandika ddalasa wano nintandika ddalasa ey'olunaku lw'okubiri eya fiqhi wano naye buli lwema ntambudde ne nkomawo nga mbuuza nti nga toddamu kusomesa kuba ebyaffe tutambula oluusi n'omala emyezi ebiri toliiwo naye nga himma y'enkulu kwe kulaba nti toba na ilimu abasiraamu ne batagifunamu muki mugaso allah asaasire sheekh Ismail Nkata abakulembeze b'obusiraamu mu kitundu kino mwenna twongera okubaaniriza disikazi na mbalazedda sheekh Bashir Luwenda mukadde waffe omukulu w'ettwale ly'ennaama sheekh Batemyetto ate oyo abadde mulirwana wa sheekh Nkata wali ate era y'omu ku bakoddomi be sheekh Saadi Kigula akulira ebya zaka naye namulengedde awo sheekh Anas Mivule akulira ddaawa mu disitulikiti sheekh Umar Sebumba memba ku lukiiko lw'amagisi ulama olwa disitulikiti eno neeba masheekhe abalala sheekhe akulira ebidaala neeba masheekhe okuva mu bitundu eby'enjawulo mukadde waffe sheekh Haji Salim Kajubi chairman w'omuzikiti guno naye namulengeddeko awo Haji Badru Bagonza omuwanika w'omuzikiti naye namulengedde ne Alhaji Bukandula naye namulabye waali awo
Abantu bangi okuva mu bitundu eby'enjawulo abali wano abamu bavudde Mubende, abamu bavudde Mbarara, abala bavudde Kampala, nalengeddeko dda wano ab'Embale, mwebale kujja kwetaba mu kuwerekera Sheikh Ismail Nkata ono. Allah subhanahu wa ta'ala nsaba nammwe abasasule musera. Tujja kusaba abakyala inshallah tenti eriwe gwa tugenda kusalira mu tenti nga bagitaddewo bamalo giteekawo inshallah tujja kujjulukamuko katona awo inshallah taala. Mbadde njagala ntwala omukisa guno akaseera kano. Sheikh Ismail Nkata abadde musomesa ku King Faisal Buye Islamic Secondary School. Eyo fenna abasinga abasomesa b'eddiini abasekendwe gye twatandikira kuba yokka ye yakola ki ye yaliwo ate nga yatandika ne Sheikh Nkata wava ku jamia n'agamba tulina okutandika sekendwe kuno ey'eddiini kwe kugikola ki kwe kugitandikawo era emyaka gyonna gy'amaze ng'amaze okusoma abadde musomesa musomero eryo. Nja kusaba aba King Faisal Buye insha Allahu taala mutuuse obubaka bwa mu akaseera kano kammwe. Headmistress namulabyeyo batuuse obubaka bwabwe mu hadhara eno insha Allahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amanya namuganga Zainab Senoga, head teacher King Faisal Buye Islamic Secondary School. Echamazima Allah tugezesezza n'okugezesa okunene ng'essomero lya King Faisal. Nze kama kwogera si bbanga ddene nga njoyini nze essomero. Naye ekituufu bwenatuuka mu kifo ekyo ne nsinkanayo Sheikh Nkata ne basseeka abalala n'abasomesa abalala be nasinkana, nali muntu musanyufu nnyo mutima gwange. Bingi ebibadde byogerwa ku Sheikh ku boogezi b'ensinkanyi boogera, naye wallahi byonna byonna tekubaddeko wadde eky'obulimba byonna bituufu. Omuntu amanyi Sheikh obulungi wa mukunyonyolero yinza okulowooza nti alimu n'engeri y'okubalaata. Nze nga sinaba kujoyininga ssomero eryo nalinganga nga bonaagamba nti tuba twagala okumanya ilimu okwongera okumanya ku busiraamu bwaffe nga tuwuliriza mpuliriza emisomo egy'enjawulo. Ne bwe natuuka ku ssomero nalowoozanga nti naye agendayo obugenzi n'asomesezaayoko maybe lunaku lumu n'avaayo. Wallahi Allah nanteeka mu baddu ababadde bawangaala naye okuva ku Monday mpaka Friday. Woofiisi yange yeeno Sheikh abadde recording nga yewaddako. Abadde ayina omusomo gwa recording nga buli lwakusatu. Naye nga Sheikh tayingira mu woofiisi ye mpaka nga amaze kutoola salaamu. Abadde yankazaako lya Mama Mariam. Sheikh ye muntu abadde gwe mu mbeera gy'omusubiramu okuba n'ekitiibwa kyonna kyonna nga teyeegulumiza. Tubanawo okusomesa ne tubuulirira abaana mu busiraamu bwaffe. Abadde asomesa abaana abo naye nga n'abaana kugamba bamumanyirirayo ng'omusomesa owa bulijjo. Nga ye muntu avaayo nga tuteekawo emisomo gino egitambula online egitumisa buli wamu egituuka wonna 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 Uganda yonna n'okusukka Uganda. Naye nga Sheikh kugamba nti Mama Mariam ekituufu kiri nti temwetema bingi ng'essomero. Ili mujja nina enkakatako kubanga nisomeza abantu. Kituufu sisobola kwogera byonna byonna naye Sheikh abadde muntu gw'otasobola kunnyonnyola bitendebyo byonna byonna n'obimalayo. Allah wamujulidde nga tufundikira olusoma luno olusembyeyo. Twali tulina enteekateeka ng'essomero nga tuwangadde nga tulina shuba sabia nga tukomako idadi levu. Tulaetekanatugamba Sheikh tutuuse tutya ku mutendo okuteeku leve etuuka okubanga abaana baffe tetubagaba nga bamaze idaad waki tubeere ne Thanawi. Nangamba nti ekintu oba okiteseemu amaanyi nze sisobola kusikatira wabula nja kubeerawo nja kuyambako. Wallahi twagenda okuwummula nga yenteekateeka eriwo tugenda tandika Thanawi. Naye nsaba Allah tusobozese newankubadde amutuggyeeko tubeere ng'enkola ebeere ng'egenda mu maaso. Nsaasira nnyo basomesa bange bonna staff bakama bange tubaye tuwangala ne Sheikh.
Saba Allah bananga bagumye mbera sinyangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obo bwe bubaka wa headmistress okuva ku King Faizo Sheikh Jabadda akolera. Tubasasidde nnyo. Tubasasidde ddala. Ne inshallah thana iwe nebe ganye nga temusobodde. Mubaweleze mchinda iyo jeri inshallah yatandika. Akasera kano sebo sabo kunikogonizinga okutuka kwa chairman wa Quran School Association ekibikulira amasomero ga Quran School mu Uganda Sheikh Ahmad Yahya Lukwago atega aliko sentebe w'ekitongole ekikulira hijja mu Uganda. Tusaba abatudde eno naddala mu saidi y'abaami twegaziyiza nnyo tufundefunde bannaffe abali ebweru basobole okufuna bye batuulako abantu ina bangi bw'olabanga watudde osobole okwefunzafunza basobole okuyingira bafuneko bwe batuula. Sebo Sheikh Murtadha kulengeddaawo Sheikh Anwar nawe nkulengeddaawo chairman wetwale lye nnama Alhaji Hakimu Liulika nawe nakulengedde saidi yao yakiikiridde abayizi ba Sheikh abe Dubai naye mulengeddaawo ne ba Sheikh abalala abatudde mu bifo eby'enjawulo be sinalaba wawe batudde mwena tubaniriza. Mityana tufunye okusomozebwa kunene nnyo ennaku zino. Tufunye okusomozebwa kunene nnyo nti mu myaka etaano jokka ekitundu ky'emityana tufiiriddwa basseeka kumpi nga bataano. Emityana tufiiriddwa basseeka era twali twogera ne sseeka nasoni ennaku bbiri eziyise emabega nga twogera ku Sheikh Nkata ne mmugamba nti Sheikh Nkata omulaba agenze naye okusomozebwa kwe tulina nti Sheikh Nkata kati bw'anaalwala emyezi nga mukaaga ani agenda okusomesa ddalasa ye nga bwetwogera ne Sheikh Anas. Twabadde tulowooza nti ajja genda akomewo essaawa zizo Sheikh Nkata agenze takoze ki takomyewo. Sheikh Yusuf Nsimbe omwaka oguwedde twamufiirwa omu ku basheikhe yali asomesa mu Kiyinda. Ekiseera kye kimu omwaka ogwavaako emabega ne tufiirwa Sheikh Ulu wa Matovu. Ate omwaka ogwavaako emabega ne tufiirwa Sheikh Sudiki Tamale. Kitegeeza nti ekitundu kino tulina okusomozebwa kunene nnyo ku ludda olw'abamasseeka nga bwe mumanyi nti ebitundu bino ebirimu eby'omu byalo basseeka tebaba baki tebaba bangi. N'olw'ensonga eyo basseeka abasigadde mu mityana bannange twenyweze twegatte tusobole okulaba nga tutambuza obusiraamu kubanga ewavudde Sheikh Nkata kiyinza okutwalira ebbanga ddene nnyo wadde nga toleese wamwenkana naye okuleetayo ayagala okwefaananyiriza byakola oyinza okigezaako oba n'otakola ki n'otasobola. Mukadde waffe Alhaji Ahmad Kalanzi nakulengeddaawo Jidda Supermarket. Haji Amis Kibunga chairman wa district ye Mubende naye namulengedde ne vice rector wa Nexus University naye namulengedde. Chairman wa district Omwami Patrick Mugisha naye namulengedde. Mayor wa Central Division Mwami Woto Navafred naye namulengedde. Ne mayor wa Busimbi Division Msajja wa Kabaka naye namulengedde. Mwami Butebi wa Butebi Investment naye namulengedde. Ne Dr. Anani ne Gimesi naye namulengedde saidi yao watudde. Akaseera kadonga abantu bakyajjulukuka okweyongerako wali owa tenti gisembeze wali abakyala abo basobole okubeera nga bali mu shed.
omuntu ayina obubaka bwonna bwozze nabwo obwa ssente oba obwa kaashi oba obw'ekiwandiiko emmeeza eri wali inshaallahu taala mu buteekaawo biidhinillahi taala. Akaseera kano nsaba mukkirize ko MC wange ye Imam Kasozi bwe twakoze obwe musiku mukolo guno ate naye muwe atutambuzeeko mu kanyomero akaddako inshaallahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabogera musirike abantu bajja kuterera. Eyo yenkata. Botaba farm tuswa ku managing kidala kino. Nolwekyo size kukola bwe MC naye nze kusoka kutuukiriza mulimu gwange nga overall wa program kati bwefaanana. Twagambye tuziika saawa mwenda zennyini so kuziika tekutandika mwenda. Nolwekyo abanene bammwe bwe batuuka wano mu time eri leeti saagala kuya compliment nti gundi yaze bamugaana okwogera teyabadde redde kwogera yali badde yazze mu budde. Ekirala tusigazze eddakiika asatu gwokka mu kidaala ate twagala gaba mmere. Nolwekyo eddakiika kana asatu bwe gaggwako aboogezi abaliwo bwe baggwa nga tugaba emmere tutegeka ebyokusaalira. Kubanga okuva wano ogenda we tugenda okuziika ziri kilomita 16 nzipimye. Practically si saagadde kumbuulira ngenze nenze epimira ne mmanya. Ate saagala omukolo guno gutuleme. Ekirala abantu bangi mwagala okwogera ku nkata naye temusobola kukola ki? Tesobola kuggwaayo. Ekyokubiri mu bigambo byo byennyina ku lutambi wasinga mbadde mbyeyogerera mwaligambye nti Imam otaddemu ebyo teyayagala kulwisawo puroguraamu yonna eno. Yali ayagala tujje tutegeke tugende tuziike. Naye olwaleero bwe mbadde managinga system nvudde gyali eri nammwe abasinga gye mubeera eno ne nkola eky'omu makkati. Ekyo kyemulabye kyekyo be tulinza okwogera beebo. Gw'oyagala ayogere bw'atafunye mukisa tafunye kubanga obudde bwebwo. Era Sheikh Zakaria ono saagala mumunenye yenna ayagala okunenya nenyanze. Naye bwe mba nkoze ekituufu sitya bannenya. Yenna awulira nga ayagala okunenya akole ki? Abadayasipula baagala kwogera. Naye kindeese wano bigambo bibiri. Ekisooka kubabuulira pulogulaamu w'etuuse. Ekyokubiri omuntu yenna bw'oba okakasa nti nkata ayina ebbanja lyo Sheikh Buko yimirira oyo twaha aliwa muto wa Sheikh ajja kujjano mujja kumulaba twaha wuno uyo mulabye oba oyinza okusoba mpola bw'oba omukyala oyinza okugenda gamba mukyala we oba n'ogamba ani maama weebali nti pulobulemu yaffe yeeno. Abo bonna bw'oba batidde jangu gyendi. Details endala siza kidaala temusuubira ntugaa kuyimirirano nti Sheikh alese abaana bannange. Aa bw'oba owulira nga Sheikh nkata akulumye oyagala kuyamba ku ki? Bwe tuva wano ennaku ssatu bajja kuba wali ng'ogenda nga bakulujjasalinga bulungi n'ennamba yo si byakusasamaza mu kidaala. Tujja kuyamba abaana ba Sheikh tugenda okunoonya nga tetulaba baagamba be baani kubanga baagambira mu ki excitement n'okutya okungi. Emotions tuzijemu, excitement tuzijemu, sentiment tuzijemu tukakasa nti Sheikh akoze ki? Afudde. So abantu betaddewo okutuyambako bwe bagambye okukola ekintu kyetuba tukola. Era Sheikh ono njagala kumugamba nti okwanjula akulekera awo kuba ayanjula nnyo abantu bagala kunyiga nze tewanyanjudde. Mwenna tubalabye ffenna abali wano tulina tayiteki baziisi ffenna abali wano
rankaza mwe tuzimanyi tuzibalekede netu ina title chi tuze kuzika shekhe tubere mwecho tuberewo atulabye tatulabye tugende maso necho ebyo byenjagadde okiryalinga then shekhe aleta abogeza abasigaddeyo tutandike okutegeka emmere nga bwe mulaba emmere tigabulikika era olwayinga nakukola ekitali kya bulijjo ate abakulu bano bonna abatulano beŋŋenda okulisiza ku nsiniya ate abatudde eri ku ntebe beŋŋenda okulisiza ku ntebe it is your choice oba olya oba tokola ki naye emmere weeri temugamba nti mu keesi ya sheikh tewalise it is your choice neyanziza nnyo neyanzige mukkirize badictator bwetyo bwetubeera naye sometimes tulongoosa olw'okukola ebiragiro okusinga okugamba okuteesa kwammwe salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu muzikirize nno nga tannava abeebulaaya mwenna abaliko mbalabye obubaka tubufunye okuva ewa zaidi ab'ebungereza okuva ewa mamulaki ab'amerika okuva ewa sheikh jumba ab'amerika tweyanziza nnyo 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 mutuweudde omulimu gwaffe tugutambuza bulungi bannange amalo eddwaliro twasasudde tebatubanja n'ebitambula wano tetuli bubi ebisigadde byonna tujja kubyogerako nga tumaze omulimu guno salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu tweyanziza nnyo obubaka bwa imaamu ndooza nange mundaba era dictator nange nnyimiridde nemukolaki nemugjayo oyo ye imaamu Idi Kasozi abawulira puroguraamu ya Kkiriza oba Gaana paalamenti yammwe ku lunaku lwa Saturday mutera okumuwulira mu nsonga z'ebyobufuzi wa JEMA wa Justice Forum era abajema emikyala wano webali mulimi agambye siwa bya bufuzi muki mulimi wadde yaŋŋaanya okuddamu okwanjula naye nsabakkirize bano ababiri bo mbanjula enkome ku abo Katikkiro wa Kamuswaga okuva ekooki waali oyo mbadde sisobola mubuusa maaso ne Sheikh Ali Kasaliko okuva mu ofiisi ya Supreme Mufti yeigadisikazwe emityana akaseera kano mukkirize mpite Twaha ku lwa famire ya Sheikh Nkata ajje atuse obubaka bwa famire ekiseera kye kimu nga ne Sheikh Batemyetto yeetegeka okujja okutuusa obubaka bw'abakojja ba Sheikh muhadara eno الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن لله وإنا إليه راجعون فزين عنك لو كنت تنجو كده كل فاميلة يكو سبا بكل بني بابا أو باي موكى تنجو كده إنك باي ميري دينك أم بيت كريزا ما يساتش سكتو غابا أو حمادي روبيكا غابا أو Haji Kagwa gwaba wali waliwo gwe twakazaako Gangu Yahya Gangu naye bwabaawo abantu abo Master Sekito simulaba abantu abo benjogeddeko Hamadi Lubega Master Sekito ne Hajo Nowe Gangu ne Haji Kwa nozabali bana mubetegereze baine ensonga eri shekhe babadde atambuza omulimu gwa daawa watinga sinaboogerako bebaza olw'okwagala muganda waffe Ismaila Suleimani Nkata fenga ba family alhamdulillah rabbil alamin sabba allah abagali ngabo muwagadde ato sabba allah subhanahu wa ta'ala bulumwa ina chamuyize kaberenga samu nkola seka rajo kuberanga akifunamu mubimu kubigambo byatuyigiriza
mudarasa ye yali ayigiriza n'agamba nti bamaseeka musaasira abasiraamu bemukolamu daawa abamu tebamanyi era ennaku zino abadde agamba nti nsomesa baana bato abakulu mwayitako mugende n'omulembe omukadde naye abaana bano abato wadde ng'ate abakulu be badde basinze kyenyigiramu naye bw'oyitako ebbali okakasa nti ate kyabato kitegeeza nti abadde agasse abakulu n'abato basiraamu obulwadde bwa seeka nga Haji Kagwa bwe yabwogeddeko bwe butwe bwe bwabadde enzijanjabaye mukadde wange oyo ye yajyogerako bwana bayina yakadde endwala ye bwetyo bwe yabadde nga Haji Kagwa bwayogedde enzijanjabaye ebadde bwetyo seeka mu bimu ku bigambo byekinsituza abantu bano Master Sekitulwa kuba taliwo mubibadde ebikwatagana n'ebyenfuna seeka okuva lw'owulidde emyaka 13 ng'asomesa abamu kubadde batava mu taalimu ze omu ku bo ye Haji Kagwa mu kaseera ak'obuzibu ng'embeera temunaba mubutegeera mu abalinamu ku mutaka ye yali amutegeera era ensonga lwaki tumwebaza ngafe aba famire Haji Kagwa olw'omulimu gwakoze eri sheikhe mu kumuzizaamu amaanyi n'atatendewalirwa sheikhe abadde mukozi naddala emirimu egy'amaanyi naye nga sijijye yekka ndi mukadde wafe wate we yali mukozi akenda kulimako najja mu tawuni abamu baamala ebiranga wano nga bamanyi talima Haji Kagwa yoyo ebadde emeseji eri abalinamu akantu okwetegereza abawalimu obutakola bimbasuubira mubeere nga mubanenya abalinamu akantu mwandibadde mutegeera abawalimu tandikira kubeewamwe sheikh abadde atugamba ayagala ettaka eggimu okusigako va mu tawuni kanso otambuleko pikipiki wekutwalira 2,000 wekutwalira 2,000 ogatte 15 oyingire omuzikiti gw'onasanga wewali ettaka ki ng'ategeeza omuwalimu w'omukitundu omuzikiti ogutaggala ogutalina na luggi n'ebirala bingi Master Sekitto ali waggulu wali ku nkondo eri Master Sekitto yafuna obulumi eri eddiini ye nga abeera ku King Faizo awulira seeka asomesa mu tawuni buli wiikendi embeera n'emukwatako butya bwagenda okubeera nga butya bwafuna ebintu bino bantu banna babiwulire era mulimu omu ku bayizi yagamba nti abantu b'emityana tuli babi eno eddalasa ebadde eteekwa kubaamu bana abantu amakulu nti ab'emityana tebategeera kye babadde nakyo naye seeka abadde mugumu ng'alikodinga ebintu ebyo n'abagamba nti wallahi ne bwe ndibasiriwo ate bajja kubitegeera kyekakasa nti bw'oba obadde wamukyawalangi oba feesi oba ntambula oba ki kyonna bw'amaze okuvaawo ojja kubikola ki ojja bitegeera yatuuka okubuuza n'abagamba nti bwe banaaba babuuza ku mulembe gwaffe emyaka gyaffe gye tuyizeemu ne bakubuuza nti wasoma kwani olina okwanukula ansi eyo buli omu afune gw'asomako omuntu owookubiri Sekitto yatandikawo sisitimu ey'okulikoodinga emisomo gya seeka ng'atandikira ku Qur'ani eyasooka Qur'ani eyo seeka ng'agivunula yafuna okusomozebwa naye yali munywevu era olumu mufuti akyalako wano Supreme Mufuti Kayongo n'amunyonyola nga bw'atandise okuvunula Qur'ani n'amugamba n'agisobola ky'ogendako kimanyi Allah basaasire bombi n'amugamba nti katugezeeko n'agitandika sitoole yaayo ngazi nayo mwajuula nga balikodingirako obusimu bwaffe buno obukadde nga bayiiya kayiiye ne bakatetenkanya ne basaako siponji nga amaloboozi gayiseemu empewo oyo ye Master Sekitto okubeera mmwe nga mutegeera nammwe yazuukusa oba yatanula sheikhe okubeera nga mumutegeera era yabadde dureva we paka ku ssaawa esembayo
mubamu kubaso kukubela nga Qur'an bajifuna ebakwata Sheikh agendo kubela nga tani kukulaji ukumanyika yaliyo mkuru ono gangu ila yafuna kusomo zeweli Sheikh na mugama atiko bango inakazi u adesi musajja musabiche chitufu ubali na mubatali nga tani za kukusaba okujaka ababadde bamumanyinga gwembalaze haji kagwa aya sobole okum irabade tumogira anti abo asanga kadda kembuza ngaba ko kakole ki katwali musajja ono gwemulaba yomu kubasho ko kunonya sheikh nga mukubira simu na mugamba Qur'an je wafunura yamukwata ko nnyo era mukugula wo muzikiti gwa muzeyi wali wakawe tusomera kumacha yali omukenyo omukulu Nenga kantu na ika alimu. Ila tuwafa unga mazoku wa ya lingua muziki tigwafe. Masanyala za galimu ya gasamu. Nafu nechamu kwa ta kenjonga chade wakawa sheikh. Yasanga mubu tebe bunubu wafe. Seka wada atilubu ugirako. Bunubu mwasa jute. Ununa ulire nsonyi. Kusinza kudara kwa yali. Mbiyatuke uwe na mkubi laka simu. Abadeba ulia sitole yentebe ziti mbunju ya seka. Yali musajja ono awo abasinga bagenda okutandikira okumanyaki sheikh omu ku basajja yakola omulimu ennyo obudde obwo yali Hamad bakuba taliwo Hamad Lubega ye yakutte ekibinja ekigenda okusima entaana Hamad yamugamba nti seka Qur'an ngera gitunda naye ne mu Kampala ngenda kugitwala yali ku Sidi naye bengitwala mu basajja bakambwe nga yalikirira mmwe sibali ngira likira yagira amaseka kanji twali nebo bajikoba nkola ki ngiyuwa ne bajikwata ku butambi najitambuza Hamadi yatuka kudali mugamba ntiseka tujiteke muko akantu batuweyo kachi kubanga ntambuza sentence za sentence na mugamba bubango tandise okujitunda yo jitunda ngagwe na bali bajikula bali we balingira bajakalo jikula era bali bajitunze ko mwe bali nabo bajifura ji business na mugamba Qur'an Allah yajitu wabwerere sasomira ku sentenza tata sasomira kuzani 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 lwachi nze nagenda nenji somate bwingi tegede lwachi njitunda katujigabire bwerere niwe bitu wagenzo kujukira Allah kumujurura ili hakika ngibimu kubibara byayo bila bikanga bila bise ngaseka bosa byagambye nti bamukyalira ko yabagamba nti nebe mutalijja kola ki kuziika bali bajeye ekitiibwa kyenne tutumu Allah subhanahu wa ta'ala amteka mbantu bamumanye muzimu kudubazi yatusomesa nigamba baseka abasiraamu tuyina bapya lwaki tubakwasa ebintu ebingi nga waliwo bitundu tunebalina okutandikirako bagende nga mwana tomutandikiza kumbiri nga manyo tegajja kumera gajja kulemala nagamba omufubwa abafudde bagambe bagambe bigambo biri Allahumma ghafirlahu Allahumma arhamuhu bababa tabamanyi bisigadde kale nga alhamdu ajimanyi bisigadde ayogere ebyo kyensubira nti tetuna bakusalira sheikh binzo kubanga sibizibu je tuli kale gwa tabimanyi biri bwiba bikulemye buza na ibawo nti bagambye bitya alinali de muno kisome mu lwatu kisomenga edo bali muna chikoleji at least oyogere ebyo bigambo bimeka ila watu kidemu biseda wine bisembio ya wadde meseji ye. Tiabange, chitu tuwala mkuzika, tuwagali ya bintu bibiri, ate Allah wabikuwa toba nja kilala, Allahumma ghafirlahu, Allahumma rahamuhu, kare goyogere yu paka libana ato la salamu. Chienka kasandi fenatu biza, ata wize gunaba musanguko. Echisemba yu. Allah subhana wa ta'ala sasirene mzei wangi, suwa imani kabali. Kwaanga, Seka nkata wavamu somero, yaka kana wansi, kuchimeza chi mundawa. Na mugamba jangon somese ngaji, Qur'an, buliru naku, baji somanga Qur'an, buliru naku. Yara wabatali wa mbuza wabajua, hata yatuka kudala, ngasule ba munanika, urumuna ingiri wa wabi, sede vyadda, nga waga bamanya inasente, neyenga ate, miskini, sawa bibatenga bojimanyi baba muyingira namugamba ati todda mukyalo gura katamukoberewa namwaru mwao utawo
badagibira musawa musanvu olumara tohri wanuga yebaka paka kukumi kaita kayirula yagamba kalinga yeri na kalimera ko irawa fieldinga achali mumbere ne chom kisomubi tine mu family tebachimanya nenga chali message rwachi wali wali yali nsonga muzeyi kumujja yeri asura alqur'ani bagisomerenga wa iraga bagisomanga ne bagiddamu kimogeddo wana ekyobweto wazi iri abantu filaki kane muzeyi yali akina iri abaina kyebamanyi ku dini yawe kubanga si kyangu omuntu yalina okubeera nga asomesa mukadde we mpozi tumaliriza kubikwatagana na mpanja ga shekhe waliwo yali eseddoboozi nti seeka alina omutiku yaseekulawo ogw'amasanyalaze ne bagumujyako sente nyingi niye yogerako nti waliwo eyampola nseseetula omuti gw'amasanyalaze ogwo bw'aba wali nga yazze okuziika singa nga bukyali kubanga alinawo yasenze ngayagala kuzimbawo obuzigo ayongerezeeko ng'eteekateeka ebadde etambula Allah n'asalawo abeerenga akomaawo nabwe kityo tusaba Allah subhanahu wataala mukadde waffe abataamutegeera nga mulamu likodi alina gyaliseewo eya Qur'ani tubeere nga tugigoberera tusaba Allah subhanahu wataala mukadde waffe abeerenga amusaba okusaasira kwe tusaba Allah subhanahu wataala ebiganye ng'omutonde abeerenga amusaasira saba Allah subhanahu wa ta'ala wabanga yakunyizanga datomwayiriza tukusaba bengo musonywa nibo bango badoli obado mwayiza bwayiriza ate tupaka santi oli mubinyo saba Allah subhanahu wa ta'ala wakati mufenna bengo atusasira fenatu wejane ikitiwa subhanakallahu wa bihamdika shada la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika assalamu alaykum wa rahmatullah ate kati katufune obubaka okuva mubakojja ba sheikh بسم الله الرحمن الرحيم رب اصلح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم يسلم على من جاءنا بالهدى محمد صلى الله عليه وسلم انا لله وانا اليه راجعون بنانغا بيتيبا مننا bunobaka bwabitundu nga bibiri wabisatu obaka bwa mwanyinaze obaka bwa bamama baffe obaka bwa bataata baffe soko kwebaza shekhe Allah musasire yatwagalira nnyo mwanyinaffe era kitwajula bataata batugamba ng'ensonga emu banyinaffe bano bebanga babafumbiza ndi we mbankugabi dechi dala era mwanyinanga oyo binje byamusomozanga mu bufumbo nga bumumanyi ninga mugamba tata batugamba batya kale no mwanyinaffe Allah subhanahu wa ta'ala tugezesezza tugume naye antumye n'abeebaza mwena kubanga alaba ebiti ebyenjawulo naddala bamasheikhe ab'enjawulo bahaji ab'enjawulo abasiraamu ab'enjawulo abatudde ku butebe benzikiriza ab'enjawulo mwenna ekitiibwa kyemugumiza agumye naye n'abasaba ensonga nga bbiri oba ssatu nti sheikhe abadde ayagala nnyo mwanyinaffe era ng'ebiseera ebisinga amulinda n'essanyu nimusabira Allah mugumye nti oluvannyuma lwakyo kyekiddako ekyokubiri nti sheikh amulekedde abaana nga bavubuka nnyo oba oliawo omwana bw'aba muvubuka bingi ebimugwambibwa alabanga ebyolusaago mumuyambeko oluvannyuma sheikh ebbaawo genda waleke kubeerawo kawumugo akava mu baana abeegayiridde nnyo bamasheikhe shemaamu kasozi mwanyinanze akusabye
teka yokuto ulirize uleke kubere yogandi shekhe makaga shekhe gakutomuliro echa chikusabye batata bayagala nnyo ofumirwa abawali mkubange ofe tuba wala bove emtetema oddake chikube nogende kabalalo munda ngira wabagame nti yanonye byengera yewali batata bafa abagala obuwali era bayinange enkola nti tebakalubiriza nnyo mukukola ki mukuwaayo abawala baabwe eri abaki abawali era bafuba nnyo mbawali mbebagabira abaana babatwala mu kumukumu abawali mbasatu walo Sheikh Burhani abawali Sheikh Kabuye nga tebanoonya ensigo ennungi nga balumwa nti oba oliawo ku migongo gy'abaana abo kulivaako abalisaasaanya eddiini gye baayagala ennyo naye tusabira nti bonna Allah yabatwala batata bafe Allah abasaasire era tukubiriza mu abaana baffe bwe mba wembulinga muwulira bakitaffe baalina kye baagala nga baagala omumuli omulungi ogw'ekigambo kiki ekirungi shenkata bakodomi bange abo bonna nze nali kitata wange yankwasa obuwalimu naye nali muvubuka muto naye yangamba nti gwe muwalimu woowa abaana abo naye nga ndaba kinene era nakikola naye shenkata Allah amusaase kyemukakasaako mwabajja okuwasa ewuwe bashekhe bajjanga babitiibwa bamaanyi nga ngati muko gwe wampowa jangu okole ki owewe ogateba ki era omulimu ogwo ne nkukola ne bamaama babebaziza nnyo nga shenkata era babagambye sebo sheekh akusozi ne banno shenkata abadde n'omulimu nnyo ogw'abakadde baffe bakaddiye bamaama we bali wano ng'abadde alina omulimu ogw'okubaweereza ebintu ebibayamba ne mwanyinaffe era mweraliku mukyo mugezeeko okubanga ddala mutuukiriza ekikuba bataata bonna baafa ate mukoddemu waffe mbako abadde w'amaanyi nga tusuubira nti ekibaawo kigguka kakada Allah wabatugeredde n'avaawo waliwo ebigenda okutumenya okuva eri mwanyinaffe nga ate abatuba tumutunuulidde ne tusaba Allah subhanahu wataala muleke kuva mu maka ago mugasigalemu mpaka Allah wamunaagalambika tusagalanga ebigambye tebijja kuba bingi nitwebaza mwenna abasobodde okubanga mujja subhanaka allahumma wabihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka antu assalamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh tweyanziza nnyo tweyanzege tujja kusaba ku muzikiti awo saidi y'abakyala bayinza ogiggula abakyala abamu abakalubiriziddwa okuyimirira nga temwinayo mutuula muyinza okuyita mu mulyango guli ogwe saidi eri nemugira nga muyingirako awo muzikiti akaseera kano puloguraamu yange esigaddeko aboogezi nga babiri bokka kuba eddakiika ze twagambye ziweddeyo naye omuntu yenna abuliddwako essaawa ye aginone wano ndowooza ogirese woofunira wuzu bagirese wano asaba mpite Haji Hussein Kato Katende ku lw'abayizi ba Sheikh ab'omu diaspora abasomera ku mukutu ajje atuse obubaka bwabwe insha Allahu ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Basebo ne banyabo bamasheikhs bamaseeka bange mwenna betusinga okulaba wano bendaba ku mitimbagano era ntunuulidde nga bamaseeka abasinga mbadde nengera balengere naye kati abasinga ndabira ddala nga College of Sheikhs webali era wano ituggumidde bulungi ngafera ebulaaya basebo ne banyabo kitalo nnyo ekya Sheikh Nkata Shenkata namumanya ntya okusooka byonna kansoke neebaze omusiraamu eyakwata kamera ye oba essimu ye n'agitunuza mu maaso ga Sheikh atukolera ye teyamanya mulimu gwe yakola nti gwali gw'amaanyi era gugenda kugasa ensi yonna tubadde mu America tugenda okulaba nga waliwo Sheikh
atandika okwogera ebigambo okusomesa ebigambo bya Allah ebirungi ne tutandika musembeza mpola nga tumulengera ku mitimbagano era bwe twatuula basiraamu bannange ffena gitwala mu America, Canada ne London ne tuteesa tusooke ab'emitiyana tukole enteekateeka okubajjako Sheikh ono tumuleteko mu America. Nakomawo wano COVID nga tannatandika abula katono ne nkubira Sheikhs ne mugamba Sheikh abasiraamu mu America bakwetaaga n'alinnya n'ajja ne mutabani we ne tusisinka sobola okola enteekateeka y'okukola empapula n'okufuna visa ya America tumutwale mu America asobole okusomesa ku basiraamu nga baagala mmulabako olw'ebigambo ebirungi ebyali bimuvaamu n'okusomesa kwe yali asomesa Allah kwamuwa twajjuza empapula ne tutuziteekayo ne tusasula ne bank naye Mungu n'ayisaawo ennaku ntono nnyo COVID n'ayingirawo bw'ayingirawo Sheikh Nkata ne mutegeeza nti Allah ageze embasi neggalawo naye ng'empapula tuzitaddeyo mu ngeri eyo Sheikh n'angamba Allah wonna wanaggulirawo nange ndi musiimu okulaba nga mwanonze okusobola okugenda mu America naye empapula COVID ya wonna n'amala ennaku nnyingi nga bwe mujjukira neetwala akaseera akalala nga bagamba bakyalina bakolako ab'enjawulo ne badireyingamu era mbategeeza nti okukomawo kwange mu America weeks nga ssatu eziyise ku lisiti yange ey'abamaseeka tubadde ne puroguraamu eriwo ejja mu maaso awo nnamba emu yabadde Sheikh Nkata naye Allah tugeredde Sheikh Nkata tamukkiriza kulinnya ku ttaka lya America bwebo kugera kwa Allah subhanahu wa ta'ala naye tumusabire Allah amusonyiwe ebyamusobako Abamerika ne bannayuganda ababeera mu diaspora bamumisinze nnyo babadde baagala nnyo okumulabako live ng'asomesa ensomesa gy'abadde asomesaamu ennungi era nga tusaasidde nnyo ab'enju tusaasidde nnyo abasiraamu ba Uganda n'ensi yonna babadde asomesa nga ffenna abadde atusomesa mu nsomesa ennungi kantwale omukisa gu tubadde n'enkola twawulidde okulwala kwe twakolagana bulungi n'abafamire okusingira ddala njagala munzikize neebaze ku Haji Buko Elias simumanyi bulungi naye tubadde tukomunikatinga naye bwe yalwala ng'Abamerika tukolerawo ne tuweereza ebikola okulaba nga Sheikh tulaba nga wabawo akaganye tuyingirawo era neebaza neba amiru ba mbakone ko kubanga bali live babiraba tuina amiru ali bu Kenya okuva Washington DC Muhammad Jaze okuva New Jersey abo naba amiru ba fe bakozo muri munene nnyo Sheikh Jumba okuva e Boston Sheikh Mamlaki oyo ana atenga ya asinzira Chicago ninebaza Sheikh Masanso okuva California ne Sheikh Dumba okuva e California ne Massachusetts eso nebaza ne Sheikh Clanton okuva London ngo tubadde tukoordinating okulabanga embeera yonna eno tujikwasaganya munzikirize nebaze Imam Kasozi basebe ne banyabo Imam Kasozi ono atukozeemu omulimu ogw'enjawulo nga obubadde bwa Sheikh n'obusiraamu bwonna tubutunuulira obusiraamu bugenda mu maaso mu Uganda bannayuganda bali mu America tubutunuulidde nnyo nebaza nnyo bamasheikh abavuddeyo okwogera ku mbeera egenda mu maaso mu busiraamu obusiraamu bwaffe yetukyalina ekitebe ekitebe kikyaliwo ekitebe kyaffe bannaye mukimanyi nti kirabika kikola ki kiri mu lusuubo Imam Kasozi yatuyitamu n'atugamba omanyi mugalule mangu era ffe mu America gye tulinze oda ye bwatugamba nti sente baagala biliyoni meka baagambe 19 yatugambe muziteekewo zibeerewo eziriwo esaawa yonna ekijja nga tukola ki
abasiramu ba Uganda temukkiriza bintu bya busiramu kugenda. Bannange tukole kyonna ekisoboka. Obusiramu Supreme Council bwagenda tukazaaji. Supreme Council ebintu by'obusiramu bwe bigenda mwali mukiwuliddeko okuwangaala kulaba. Tusaba abasiramu fenna naye kantu eddoboozi y'abasiramu ababeera mu America ne diaspora. Tusaba President Museveni mfunira minister ya lands asobola okubaako walaga naye mukulu mubajje aswazizza obusiraamu ku mbeera ekyasinze okuba embi. Bwanamufunira ye ekifo ekirala osanga bannange obusiraamu mu nsonyi bwe bamasheeka abalina bwino n'amajubba naye amajubba kati bagakubyemu ebituli. Buli wetutunuulira ejjubba n'ekirevu kya sheek mubajje tufunye ekizibu. Bassebo ne bannyabo maliriza nga mbeebaza Erika akasente konna ke twasoloozezza okuyamba ku bino akasoba miliyoni 12 twaziyisizza ewa sheekhe wa imam ziyengidde abiri ziyambe ku bintu byonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tweyanziza nnyo obubaka bwa diaspora era ndowooza buli muntu awewuliridde. Kabamaliriza okwaziira. Oluvannyuma lw'okwaziina mukkiriza akaseera kano ku pulogulaamu sigazaako aboogezi babiri era bwe bamaliriza okwogera tugenda kulya emmere era bwe tumala okulya emmere imamu mwadhi n'otubadde tumusaba naye swala mpulira yamaze ogikimayo naye tafunye lukusa lumugamba kukima swala era mugambe aji abaliyo basaale kuba yo bagikimye omuzindaalo baguggyeko naye ndowooza amasaa bwe bagikima eddayo
Why? Wevajishima tusa babali mu kidala mugira mutula tuina program yeswala abasangiddwa nga bali mu muzikiti boba sale naye nga mu adhin twabade tumuwadde lukusalu kimaswala sawa zino kuba tuina program yokusala nga ndala nnyo okwawukana ku program z'omuzikiti nga bwe zitambula tusaba abasiraamu mutule tumalirize program eno inshallah tugenda kusala. Akaseera kano nsaba mukkirize mbadde mbayitiramu programu nti bwe tumaliriza aboogezi abo ababiri insha allahu taala tugenda kulya emmere bwe tumala okulya emmere tusaale tusaalire tugende tukole ki tuziike insha allahu taala programu bweto bwekola ki bwefaanana naye mukkirize akaseera kano mpite Dr. Senjala inshallah mdachikemu bili abeko ubaka bwatusa noluva nyuma nja kubabulira ekiddako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Matenda majivu ga Allah subhanahu wa ta'ala nkaka santi ya sinzi wa mtufu yeka musaba sokusasira ebyengera ne mirembe ku kiti bwenye na bwa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama ne ba sahaba be nabo bonna bana gobelera obulunga mu bwe byasomesa okutuusa olunaku lwe tulisinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Baganda bange abakunganye wano fenna mukungu bagira sheikh waffe ngogere ebigambo bisatu kitegezera zeddakiika ezo. Nyimire mu maaso g'omulangira ebigambo byange bisatu ekisooka kikwata ku buli yenna akyali omulamu. Omuntu bw'afa abeera omu ku bafu ababiri, teri mufu wa kusatu. Buli yenna afa abeera omu ku bafu ab'emirundi gino ebiri. Omubaka alayhi salatu wassalaamu olunaku lumu aba atudde ne bamuyisaako omuntu nga bagenda okumuziika n'agamba mustarihu wa mustarahu minhu. Qaalu mal mustarihu wal mustarahu minhu. Qaal al abdu al mu'minu yastarihu min nasabi dunya wa adhaaha ila rahmatillah. والعبد الفاجر يستريح منه العباد والبلاد والشجر والدواب. ومبكى صلى الله عليه وسلم بابا ميساكو منتو بابا يندوك مزي كانا غامبا ومد وبابا مومد بصحابة نبا غامبا انتيا ومد وبابا مومد تشي nabagamba nti al abdu al mu'minu omuddu yenna abadde omukkiriza omulungi ayeyisa obulungi yastarihu min nasabi dunya wa adhaaha ila rahmatillah awummula emitawaana egiri ku nsi kuno ebizibu bye byonna naye kennyini ne bamuzza eri okusaasira kwa Allah emitawaana gye gyonna lwafudde byonna lwe bikoma. Oye mufu asooka waliwo omufunga bwafa abaawummudde ebizibu by'edduniya bino byonna bibadde boogerako abaana ba sseeka ebitabo bye byabadde agira emizigo gy'abadde azimba byonna kati tekyali kizibu eriye ye nga sheikh. Oye mufu asooka omufu owookubiri
nabiyaganti wala abdul fajir omuddu abadde omwononefu abadde mawale abadde omuyaye yastarihu minhu alibadu abaddu bafaba omumula walbiladu nensimu abadde nemumula washajaru n'emiti obuti negimuwummula waddawaabu n'ebisolo bimuwummula waliwo omuntu ayinza okufa omuddu n'agamba nti naye n'omusajja ebikolobero byeyeekoze muweddwaki naye ng'ate gwayogerako musiraamu n'awunzika nga bimulemeredde by'ayinza okumusabira n'agamba allah amusasule nga bw'abadde akola buli yenna afa imma bamuwummudde oba yaaba awummudde kibuuzo kikulu nnyo eri nze naawe bw'oba ofiridde wano oba owummudde oba baba kuwummudde ekyangu ennyo buli muntu ayinza oga nti mba mpummudde naye ate nabbi yatuyambako kumanya awummudde era ne gwe bawummudde yeenyini yakituyambako lumu sallallahu alaihi wasallama era baba bayisaawo omufu ne bamwogerako ebirungi n'agamba wajabat kikakasi ne bayisaawo omulala n'agamba wajabat nga bamwogeddeko ebibi bwe yamala nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga umar amubuuziza kiki ekikakase n'amugamba n'abagamba nti oli mumwogeddeko ebirungi ekimukakatako ejjana ate ono mumwogeddeko ebibi ne kimukakatako okuyingira omuliro n'agamba antum shuhadau llahi fi l ardi mwe bajulizi ba allah balina ku nsi eno mu bufunzi okutegeera nti owummudde oba bakuwummudde abantu kye bakwogerako kyoli bwe bakwogerako ebirungi oli mulungi oluvannyuma lwa shahada bwe bakwogerako ebibi era oli mubi antum shuhadau llahi fi l ardi mwe bajulizi ba allah bali ku nsi kuno ekigambo kyange ekyokubiri sheikh ismail suleimani nkata fe abali mu kiwalimu n'abasiraamu abali ku nzikiriza entuufu tumwesiimisa kubanga afiiridde ku tawhid n'okukubiriza abantu okuteeka mu nkola sunna za mubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam kuffe ffenna kyetusaba allah atutuuseeko okufa nga tufiiridde ku mukululo nga sheikhe gwabaddeko ogw'okuba nti afudde asomesa tawhid afudde asomesa sunna era waliwo omusiraamu omu bamuyita Haji Kasule bwe yawulidde okufa kwa sheikhe yagambye nti ffe ng'abasomesa abasomesebwa sheikhe tetumubanja munsonyiwe okusala buseeka mu bigambo abali mu kiyungu tetwabagambye kuleeta mmere nga baseeka tebannabakukola ki kumala kwogera mukimanyi nti emmere ekyusa attention y'abaki puroguraamu nagirangiridde nti bwe bamala okwogera baleete emmere ani abagambye okuleeta emmere nga baseeka tebannamala kwogera era muyimirizaawo buli muntu sinya gyakutte agizimirize waali paka nga baseeka bamaze okukola ki okwogera ekigambo kyange ekyokubiri ngambye twebaza allah okubanga sheikhe waffe amutwalidde ku kusomesa tawhid amutwalidde ku kusomesa sunna ekigambo kyange ekisembayo nga kyekyokusatu era kidda kuseeka sheikhe obuwalimu bwe yasomesa takoze buwalimu bwa kifere seeka takoze buwalimu bwa kifere obuwalimu obw'ekifere bwe buluwa okusoma ebirala ate n'osomesa ebirala seeka ekyo takikoze
Seka abadenga yogere ekigambo nga alinga saga saga ninga yogedde nti agoge mazima abadde ayita nnyo Haji Kaggwa ne Nafi'i Nafi'i nali egombe n'omulabako ngamba Nafi'i kino ekintu oyagala kisigalewo oba oyagala kigende Sheikh takoze buwalimu bwa kifere Seko buwalimu bwe tabutunzeemu binyeebwa kubasa nga yabugulamu ebinyeebwa kati bibadde bikomye tabuguzeemu bifo na mabasa singobu walimu yabugulamu amabasa n'ebifo lwaliro bibadde bikomye kibinyokolo obuwalimu obwekifere osoma kirala okimanyi nabbi agamba kirala naye nuvuunula kirala obwo buwalimu bwa kifere Sheikh tabukoze nava mu kibuga najabera mu kyalo abantu bakutuuka mu kyalo bawuguka kubanga ebiri mu kyalo basinga mu bimanyi n'ogende w'omuwalimu ne baganti oyo muwalimu mukulu naye ate bw'agenda okusomera edduwa ayokya endiga ne musulanga mwokya ndiga kati oyo muwalimu mufere mu buwalimu n'ogende w'omuwalimu ne baganti oyo muwalimu bw'ogendayo akugamba tubaage endiga tugitenge etambula ne babaage endiga ne bagita n'etambula ne baganti ogende w'omuwalimu oyo muwalimu mukulu nnyo naye akugamba oba oyagala okuziika ebizibu by'olina tusale endiga tugiziike tugiteeke mu ssanda tugiziike abawalimu abakola obufere mu kiwalimu satukutabu shahadatuhum wa yus'alun bye mukola bijja kuwandiikibwa era mujja kubuuzibwa ewa Allah ene ddiini eriko eyagisomesa buli ayagala okuwona akwate sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله بويا قال الدين غير كرما ويا قال أمبك محمد صلى الله عليه وسلم واتكوا النبي ياركو شيخ نقوى بدي إراك سبا الله متفوتي أتسكي زوا بواري مبانجي أبا مفانا نا نبا مسينغا على سو مكوريرو ومكوريرو كتاغامبكا mu byabadde asinga okuvumirira kwe kugatta ku Allah shiriki nina obutambi bungi bwe mbadde mpuliraaga nti ekyo ngenda kukitwalira ssenjala nange kinsobedde naye nga bamubuuziza kikwata ku bushiriku era abantu abaalemeramu obushiriku mwali esonyiye ejjeneza y'omusajja ono gwe tugenda okusaalira mugende mufumbiro baba w'emmere Imam Kasozi wadde muyimirizo okugabula naye abashiri kumbakirize balye jeneza y'omusajja bagiveeko kubanga ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagambe eno hadisi gyemmaliriza nayo ma min mayit yamutu tewali muntu ayinza kufa fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan abasajja 40 oba bakyala ne bayimirira ku jeneza ye okumusabira Newulira akakulizo nabbi kateka kakakulu la yushrikuna billahi shay'a nakira fi siyaqin nafi nga mwabo temuli agatta ku Allah kantu konna illa shafa'ahum Allah fi okujjako bafuka ensonge muwolereza Allah namusonyiwa omushiriku ali wano please tukulabye webale kujja newe bituko kusalira genda kulusanya lemmeri wesonyiwe ejeneza ya seka kubanga sheikh abadde ku tawhid obulambo wenna afiridde ku sunna saba Allah musonyiwe naffe fenna atutwalire ku mbeera efaanaganako bwetyo n'esingawo obulungi tusaasidde nnyo abantu b'emitiyana kubanga muyinza obutafuna muntu ana atambuza misomo nga sheikh bw'abadde agikola barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuyanziza nnyo ebigambo bya Dokita era ndoza mbiwulidde bulungi naye kano mbadde njagala mukkirize abantu bwe baba nga bateeseteese omukolo nga buli muntu bw'ateekateeka omukolo ewuwe abantu abali ku mmere wano tetwayisewo muntu yenna kujja kulya
okulya kuli option nyongereza kwebi ebinakola ki ebinaba ku mukolo emmere toleetanga mmere abantu abakulu be basembayo okwogera mu ki mu bidaala gw'osobola okugaba emmere ng'emmisa ekyagenda mu maaso ng'obadde ku mukolo ogwoba ogw'abakatu kyo gwoba bakulisitaayo Second, anjagala kola comparison kubanga tuba mikolo nga gya ddiini bwe tubanga tulina programs ze tukolanga za ddiini temugabulanga emmere okujjako nga programs zonna ezeetagisa zikoze eki ziwedde most especially nga tuli mukola ki mu kuziika ensonga eyo njagadde buli muntu agikole ki agitegeere akaseera kano bannange bakama baffe bannabyabufuzi mujja kutusonyiwa leero tetwakoze enteekateeka ya kwogera kwa bannabyabufuzi olwa ekiraamo kyani kya Seeka yagamba ku mukolo gwe nga bamuziika tewabanga munnabyabufuzi yenna ayogerayo n'ekigambo n'ekiki n'ekimu eyo hadithi rawahu sheihani nkata Second, naye nsaba mukkirize kuno kwe kwandibadde okwogera kwabwe nziremu mbategeeze nti MP w'ekitundu kino Francis Zaake Butebi waali Chairman wa C5 Mugisha Patrick waali Chairman wa C5 wa District ya Mtiana Mayor wa Central Division Mwami Woto Nava Fredi Msajja Tagiri Rwanzaro Mayor wa Division ya Busimbi naye waali mukirize nti olulaga lw'embalaze ebadde speech yammwe Allah akbar meya kasire mu yanyama okuva alhaj okuva machi the division naye wali deputy principal bilal islamic institute naye mulengedde alhaj seka ne principal wa Madina Islamic Secondary School naye mulengedde headmaster Kakunguru Memorial naye mulengedde omulangira Sheikh Ndaula naye mulengedde ne Dr. Mtagubya naye mulengedde akaseera kano twaniriza mukadde waffe Alhaji Kawase omumyuka wa Katikkiro wa Buganda asooka sebo tukwaniriza era w'otuukidde nga tuteekateeka okugalawo omukolo guno yakusaba mu kaseera kano sebo Dr. Abdul Hafiz otuyitire disikazi atuse obubaka bwe era disikazi waba amaliriza atuyitire Katikkiro tugalewo okwogera mu lukuŋŋaana luno إن الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أصلي وأسلم على البشير النذير المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين المؤمنين المحتسبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بكونغو بكزبنانجي كمكولو أغسيبولا أومكو بواليمو أباكولو مغوانغالينو Mwenna mbiti byammwe nga sitandise kunokola kino ne kiri Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omulimu ogumpeereddwa gwa kuyita district kadhi w'ekitundu kino ate oluvannyuma ayite deputy katikkiro awe obubaka bwe Sobolo kubanti tuwelekeza Sheikh.
Naye munzikirize mpisewo akagambo kamu. Ffe bannamitiyana tulina okwenyumiriza kw'amaanyi mu kitongole ekiwalimu ekiri emitiyana. Obutafaanaganako na bitundu birala. Ne bwe kye muba mulaba nti mitiyana tewali nnyo kino na kiri mu kitongole ekiwalimu kubanga abasinga balina levo gye baatuukako etandikibwako okutegeera ebigambo by'eddiini. Yensonga lwaki mulaba nti eddalasa ya Sheikh Nkata Allah amusaasire etutte ebbanga naye temuwulirangako bikonde muzikiti. Kubanga ye kennyini abadde asomesa abadde musajja mukenkufu ate nga n'engeri gy'aleetamu ebigambo bye era ddala nga ngeri ya kikenkufu. Sheikh Ismail Nkata ffe abamu twamulaba nga tukyali bato naye ayina ekitendo bawali mu bannange kye nsaba tumwegombeko nnyo. Okuva ffe nga tukyali bayizi ku Bilal Islamic Institute ye Kakiri ne tugenda ku Jamia Islamia Uganda abantu abaali bamanyi ku kitundu ky'emitiyana bwe wagambanga nti nva mitiyana nga bakubuuza Sheikh Ismail Nkata gy'ali. Era olunaku lumu principal wa Bilali yantumako kigenda okonvinsinga Nkata ajja asomese ku Bilali nga takoze application. Naye obubaka bwe bwamutuukako yagamba nti nategeera nnyo wamakana almuminuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin walyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Kata yategeera nnyo kyekyamutwala okusoma kusooka kuyita bantu be wa andhir ashirataka al aqrabin. Ekyo nsaba nnyo abawalimu tukimwegombeko nnyo. Ensinkano yange esembyeyo n'Nkata twali mu muzikiti wano twali mu ddalasa nebawaaba ekibuuzo kye baamubuuza kuba ye yali ku flo naye kibuuzo kyali kigwa mu majaalu fiqihi n'agamba Abdul Hafidh Ddamu ekibuuzo ekyo aina hadha tawadhu baina lulama obukkakkamu obwo obwetoowaze mbamanyi buliriddawa. Saba Allah subhanahu wataala osaasire Sheikh Nkata atukkirize obujulizi bwaffe buno okuba nti bujja muyingiza mu nnyumba yo ejjana ey'emirembe. Bannayina ebigambo ebyo munzikirize bite bisitikaabi w'ekitundu kino ajje atuuse obubaka bwe ate atuyitire deputy katikkiro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Katikkiro wa Buganda bashiwo kumwena aba walimu mwena aba yizi ba Nkata n'abatamwagala nga muzze tubebazizza. Nkata y'omu ng'akomyewo y'omu atandika essomero King Faisal Secondary School era afudde akyasomesaayo.
fobuwali mbuwa fe tugumi de kusega nkata nga ya tugumia elewa tumalo kusomesa netula kwa mkati mukama wafu uye sega kawie Katikiro, ofiri duwa msajawo, abade dira nsenene. Omulangira nda ulonu, abade atusangamu daruso, seka nkatanga atusomesa. Namu ayo obude, atunyonyole. Ndawula, shiki ndawula, situka bantu bakulabe. Abade amu ayo obude, najja nabera ku byatusomesa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah tunyweze anyweze family anyweze umma kubanga tabadde nyo mubino ebyamwe ebyaffe yabadde musomesa era mukirize sebo katikiro ntusobaka bwambuga Dr. Kasim Nashibinge kubanga yategeera konti sekankata ali kibuli Sheikh Alifani omulangira yambuza sekankata ali ku namba mmeka nimulagirirayo Ekisemba yo mpite mukama wange. Hussein Kato. Message yo bagitwale nga nkulu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Era nga bwe tusaba. Abatu degangu mwongere okutuula mwongere okutuula ndozo birabe bigambo byawukana kati emabega wadde ayogera bira kati kati bwatu bwabyogere birala kati wa emityana lenkata bwatu bwabadde amiru umma kwaniriza nekiriza katikira demaso kubagenda kuogera aha sekankata kino kancheba zaji sali Yusuf imamu ku masjidi Madina ye yatuwayika wetugenda okuziika sekankata Echimuli. Yatola kutakarie. Na atuwa. Biyatuwa. Nga amazo kulaba wano ilimbo ya wano kupolisi. Nga baji mazeo. Baje gabanyiza. Seka sari. Seka ankata. Seka swaibu. Aji sari na atuwa. Limbeyo. Nagati abasilambe mityana tebajja kubona abona zimba wadde nyine taka katula lyampa mba wadde ko kuyika zange mugende mujje ko ze musobola simanje obawali mwandi agaddo mulabako ye imamu wo muzikiti wa masjidi Madina wali limbe yo tuzze tugizika mu abantu ngate mumanyi Nekati, seka nkata ama nyisiza limbeyo. Elien siyo na. Ntilimbo jeri, echimori. Elabu yenna ya galwa okuziki wayo. Nzigule, janguba kuzike. Bobango chari mwaka la mwaka tuka yo. Janguba kuzike yo. Seka nkata tuleke dedibu dene.
kusomero jetu somesa kukingi faizo editicha namuna bie kao atuleke de dibu dene ukugataba walimbechi tu nruchino atuleke de dibu dene edalu seno eyabuli wa mkaga ne sande tugenda jukula tia kubanga buli muntu abadde yeralikirira nga ataina gyatambulidde n'agenda eyo gyagenze nadduka nnyo eddarasa njya gisanga era nga emikolo bwe tugubanga gukwatidde n'owulire nakukagwalibwa kagwa abadde atemula omutima nga seka nkatano baseka kitiba amutute daga tuwale teriyo darasa nola bamanu gabagenda besoza beso nenga gwa basoza saliwo nenga kagwa bagambe seka taliwo mugende ni abantu gati bagenda bagenda te bagenda nolwesho tufiridwa mukadde waffe Supreme Mufti agenze ku mikolo saidize masakeyo Niangambi yaliko ne seka nkata buyajja uyali azze ko muno ne basisinkana salamu ya ye ajitode seka nkata seka twaha tusonyiwe tujanga kuita seka nkata tujja kuita seka nkata era ubono somesa fwewe tuli Supreme Mufti abasaasidde nnyo za salamu hizo satu ya Supreme Mufti ya mbuga ni ya Shoke Kalifani. Katikiro, wanwewali ya chituti. Chituti chiri wano. Nsonyiwa ya chituti chiri wano. Ya chituti chiri wano. Kangu. Dr. وبالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم سيدي السبريم قاضي نجد كسبا نانجي نميريكو بروتوكول غويري mwenna mwenna abali wano bakadde baffe ba masheikh abakulu ba government ye Kampala ne bannanga abe government ye Mengo abantu ba Allah subhanahu wa ta'ala mwenna abali wano assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inna lillahi Taronyo, ekyamu kadde waffe, Sheikh Ismail Nkata. Tuli mulembe guno, gwa Kabaka Ronald Muwenda Mutebi. Yatugamba mulembe gwe tulimu, ne ministry naji nkwasa nga nzijeko bwa katikiro bweru miyuka mulembe gwa teknolojia era nze minister avunaizibwa ku birimu teknolojia n'obuyiiya bwakabaka bwa Buganda kyandibadde kya nnaku nnyo nga baseeka musigadde mu looko ya analogo nga temweyambisizza mu kisa gwa teknolojia okutuuka kuffe abagoberezi awonno weneebaliza basheekhe bonna abali mu kitinga Sheikh Nkata mwali mwenna mwe muli wano mbalawo tubagoberera Sheikh Abbosi abali ku mutimbagano nga mutusomesa
ne mukukozesa obulungi webaggalawo webaggala batugana okubeera n'ezi madalasa nebeerabira nti olubulembe gwa Mutebi kati nno n'omutimba gano banaguggala tuba tuwulira era tuba tugoberera alhamdulillahi rabbil alamin mungu abasasule musera bashekh ne sheikh nkata amuwejja n'olwekyo mwebale kukozesa mitimbagano bulungi ne mutunnyonnyola waliwo Qur'an ya sheikh nkata ey'oluganda looza mwena mugiina ku apu looza yali sheikh kiti naga Qur'an ekitege togisomanga mawulire nti ye gisome mu Luwarabu nti ye gisome nga bawulira nti ye nenze ni muganda Luwarabu sikola ki simumanyi bamala okusoma esikula yange ey'Oluwarabu ndumanyi olusoma naye kye bitegeeza oluusi ebimu bikola ki bigaana oteekako sheikh nkata nakuwa tafsir bagita tafsir oba kiki nakikuwa mu Luganda n'oteekako wali noweebaka ng'otegedde by'osomye kye bitegeeza basheeka mwebala alhamdulillahi rabbil alamin abantu bano ffe abagoberezi kyetubagalako ekyo gwe mukulu gwe tubasaba basheeke tetulina kirala kyetubasaba bwe mba mwefumiitirizaamu banaakwogerako ki banaakwogerako buliyazaamaanya banaakwogerako okutuba nti otujja mu nsonga n'otutwala ku kyetusinga okubeera kyetwetaaga mu nsi muno twetaaga kusooka kugenda mu jjana ffe abagoberezi si kyekyo kyetubasaba mutulage tugenda tutya muki mujjana era gwe mukulu gwe tubasaba basheeke mwenna abamuli basheeka nga mubwewadde tetufaayo kasita bagamba nti oyo sheekh basi Qur'an etugamba omuntu mweki Allah muwekitiibwa kye abatume bawekitiibwa kye n'abakulembeze baweki bakugamba nti oyo sheekh oba yabujjawa gwe sheekh kyekyo sibuuza naye agamba ki yeeyisiza atya omukulu ogwe gunaaba gutya abamutu agala okubajako ekitiibwa kyabwa sheekh naye sibi byatuleesewa ekyo kyetusooka mutulage mu jjana tugendeyo tutya mu jjana ya Allah subhana wataala naye nga tetunagenda mu jjana tubeera ku nsi kuno ebigambo bya sheekh kiti mwenna mubadde mbiwulirira ennaku zaada tulengezaayo nnyo ng'akulengezaayo nnyo nkata sorry sheka nkata akulengezaayo nnyo n'ogenda otya aloge wallahi mungu kiti yaddako mungu yamanyi mungu yamanyi ne tuli ku nsi kuno tusooka ne tuwangalira ku nsi kuno tubaagala muki kiri ekyajja nankimaze ekyobwe kye tubaagalamu nga tuli ku nsi kuno basheekhe bakadde baffe kutulungamya mutujje mutya mu bwavu abantu bano ffenna ne tumala okuva mu ddalasa wano tuddayo ne tuggulawo eka bantu baki baavu twagala kuwulira puroguraamu ezitujja mu bwavu ng'abasiraamu ku miziki tetwagala kugirwaniramu jangu oleete puroguraamu tunaaba tutya mu bwavu kikyoleese ekigenda otuyamba okuva mu bwavu olumaze tuwulira ejjana fine naye tukyali kuki ku nsi kuno ekyo kimu tukibasaba kutetenkanya oba ettaka oliriizinga ojjamu sente zitujja mu bwavu ekyo tujja kuliriza tujja kuliriza sigambye otunze naye oliizinze olidde ndi musajja wa Kabaka ffe tetutunda ttaka tupangisa ki kubanga tumanyi nti era lijja kudda wallahi tokuwa emyaka gy'ana mu mwenda oba abiri mu mwenda oba kyenda mu mwenda nga lijja kukola ki kudda nitujjamu esente zijja abantu mu bwavu kyetwagala mukole ekyokubisatu abantu bano bavudde mu ddalasa baagala okumanya ebintu eby'ensi eno obuyigirize education ebyajjana mu bitusomesezza alhamdulillahi rabbil alamin naye tuwangala kuno mwagala abasawo abaana abasala embuto zino mwagala bainginiya abanaakanika emizindalo kwe twogerera mwagala abalimisa mwagala abalooya mwagala baki mubateekereteekere nze sifayo essomero lyawo obaliyawo kasita kiba nti education
mutu tekedde mutia education mut ekisemba yo mutekedde mutia mu byo obulamu health I won't know nga tugenda okuziika mukadde waffe ngira tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amwanirize bulungi tukubira omulanga bakadde bafa abatutwala yonna gye mutukulemberera tubasaamu ekitiibwa buli omu gyali maybe kisikoonyeeko sheko naiza okusinga okukimbanya noona ali mu reiti omugabo gwaffe ku mmeeza entutuvu egiba gyey'ebyobufuzi mutwogererengayo oba twogere wabaawo ebinyigira abantu bonna baseeka tubasubira okuvaayo ne mugamba ekyo kikyamu oba kiki kituufu abasiraamu mubaliyagamanyiza oba temubakoze eki noso si ggwe kukwata kikyo n'okola ki n'osirika abantu bano bakibalowoolezaamu toli mulala ajja kuboogerera seeka saamu aleku ki togenda totya kale bannange nsembyayo okusaasira bazzukulu ab'enseenene mwenna kitalo nnyo bazzukulu ba Kalibbala ensiisi abeddira enseenene oli ngambye ye Ismail ate yaani yenkata kitegeeza musajja musiraamu ataalina n'ekiki n'ekika nolwekyo ab'enseenene mukowe eryo tubasaasidde nnyo nesabasajja Kabaka tumusaasidde nnyo okuviirwako omusajja we abasajja abakulu abeebuuzibwako ensonga tusaba Allah subhanahu wataala amulamuze kisa ekiro kino akitugamba bulijjo ekisooka mu kabuli nti kitalo nnyo kizibu nnyo akitugamba kikulu nnyo amutereyo ekitangaala amusobozesa okuddamu ebibuuzo ebyo ebiri wansi eyo amwe nejja n'afirinausi ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka salamu aleikum wabarakatu tweyanza Katikkiro nkkiriza akalango kano Sheikh Zakariya akamala okukalanga bayimaamu mwenna agisaali musituka ne bukandula ne bagonza ku ntandiko ya January buli mwaka tubeera n'omusomo gwa bayimaamu mu bantu abadde bagenda okusomesa abadde Sekankata mu musomo ogwo era asomesa nnyo kale buli imaamu ali wano oli muwalimu jangu ku Mityana Town Secondary School ng'ennaku z'omwezi munaana tunyuke nga kumi na bbiri salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu noona nzijjako omuzindaalo y'omu ku basomesa be tubeera nabo naye ajja kuba makka sebo tweyanziza nnyo obubaka bwa Katikkiro ndowooza mwenna mubuulidde okusinziira ku saawa yange saawa tuyingidde essaawa ey'omunaana tugenda kwera saawa munaana era tukyali mu budde kaakati njagala ntwale akaseera kano sigenda kwongera kuleetayo mwogezi mulala sebo Amirul Umma Sheikh Kamoga tukwaniriza ne boyise nabo nsaba akaseera kano eyakoze ku by'emmere kati okkiriziddwa okuleeta emmere tumalirize.